bandi ya umami ono kubanga jasho kubanga kusabtindi yangu beko chogamba abantu ekirimo ekipya kisusewo byude i kubanga okulabe okutegire okulize bino maso asewo dabanyi ya mbeka olusizo okubalaba olusizo okubiga wano amanya nsoka yobajabire aliwo jamini so musajja wa uganda okola nero yowankago naloni wakakiko ayo anaosa byude i abanayuganda okubanga namawulire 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 bate mumanyi mwe asasana nekimu so bagenze nayo olwaleero tokira ku nsonga ensonga ya convention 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 okubeera wena kuza omwezi na musanvu enga munaana enga mwenda wahat hayat regens egenda okubeera tugenda kubaamu ebintu bingi nnyo ebyokuyiga ebyokucakala ebikwamu business ensimo kwezituleetaona business yeeyo situkiramu na business ebikwamu abantu banaa ekampala bonna bamaliriza ekampala bajja abebakuwolesa bebalima yebakola abatunda n'ababazimba abatunda amataka abatunda amayumba abo bonna abalimi byalibawuka nalibi jehova kenoki era byamwolesa n'abolesa abayimbi abawano abarabu abawano bagenda ku uganda njawapeesa abantu babiri abasatu bagenda ku uganda betumanyi n'omuntu akulamu naye bamanyi abantu bagenda okuja uganda ngaofa bagenda okuja amenya kyabaddeaf agenda kubaawo agenda kuja ja kuba ne olemeka kadaga asituka agenda kubaawo nebalaesiobuveo agenda kubaawo bonna tuliulwekyo tugenda kubaamu ne afrigo tulikoza nedinsereve mc agenda kubaawo tugenda kubaawo ne mariaki abakugenda bizigenda kunyuma mugende kwesima mukwangala amagezi gonna ebase stretch tukwaniza nyo olubanga otangazamu ku nsonga ya convention mu uganda tekiberanga ebiri wakirowozesa otya wakirowozesa wabakuma bange gavumenti yaffe gavumenti yakikoze ekoze ekintu ekyo okusitula okunoonyeza emirimu egy'abannayuganda bonna bebali n'okunoonya akatale abannayuganda